nate etubagamba naye ku nnyanja ya Kabaka jjo ennyanja etugenda ku eyawa eniyawa ne nnyanja nyivu ebintu bya Kabaka byonna binyivu obabunyiza nirabange nabinga era kigendo babonyabonya bali zitambulira ku butambulizi bwezi ekigendo babonyabonya katonzo langa olwa jiyomwe takanga tetumanyi mukuka nacho ennyanja erina okubanga eyongibwa oyitibwa Katikkiro. Waliwo agala kudevelopinga waawo efuuke tourist attraction ennyanja ya Kabaka. Twandinyumiddwanga olaba tuvuga mmotoka genda Ntebe naye kati awo. Era bwe twamala ettaffaali bali ali lyaki lwali tuddako awo. Wabivaako. Ennyanja ejjudde. Bantedde obwato nga tuyitako. Kizyali binyanyi. Olengera n'omuddu ogutandise okumerako sibiddoddo kino ekiro. Ne bannange enkulaakulana bwejja. Omanyi kiri e Mulungo. Mulungo yafuuka Abani. Yafuuka Uptown. Ya abantu bagenda nyo kati Mulungo. Mulungo tajoloza. Ennyanja kyegaba bakigenda nga ku Gaba Beach. Ewaki wano kwa limited. Ne wali nyo wali Mulungo watabuka. Engeri wali wa business. Nene kinyanja kyegaba kisigala kyegaba. Ekyegaba kisigala ari kiri. Munze bulangende Gaba awo. Clean environment. Mu Gaba awo mu kifo kiba kitani. Ekifo kinene. Gaba Beach. Gaba Beach. Ndi enkba kuwenge genge inga lubati. Ati baju. Oba ku lubazi oba ku lukalu. Nga nene bweti bulirandi awo kyennyanja okuchuliramu nino kirekawo era bwo yagala kwa kyennyanja kubazi sema mbagambi kubazi ne kulunka lwe zibanze nene sema mbu andi bubi kibati kulubazi omanye engege lubati kale sebo lubati nayo jigane twajitanga tutya engege lubati nayo oli engege gaba Naye ne Mulungo yatabuka. Ngende yolwa lero nde kufishi. Mulungo yatabuka. Mulungo anyirira kwa senga ba mujja osenga yafumbira ngegegeri mu muzigo. Naye wabinyi nye bibera yeye. Akabero. Omulokole sikuwa magezi genda yo. E Mulungo. Mm. Nte kyali bitali byawongo. Kibyawongo. Ebiki? Abantu amadigi de nkudi. Abana bakatuba ngamba ndi bafumba chai olubayimba yes. Ze sisobola kunywa chai. Ogamba mpaka chai ngolutaka chai. Ogeno kulaba nga omuntu gwa baba manya bakanywera we bali babajjo bakamaine zone yawe gye bakanyweramu nabana abanywa chayo wadala gye bali bali bajjaba bakimanyi nga bo bajje ate nosanga sanga sanga gentleman iba MPs bani nga bamunywa oyo chayo oyo era baba mamufumbira abantu bamwe kwasanga mu covid kata abantu bamunywera dala njaga bajinywera ku chayi Njaga nechari kumusanga unu muntu wechitiwa mkulu gubara mama gezi nganywe njaga. Ze njaga ntiano jio gerako. Nera tujireki. Hojio gerako ngurawa umuntu wajinywa. Nera tujireki. Elienda bana urade cancer. Nga kute wansine waguru. Nga basabi baba gamba bajikozesi. Nera si wajinywa nti amenka. Elimwe dagala. Bana bajinywa. Ne abaji. Abajinywa na mamenka. Fetu wakua tujiwe nkoko ziwa na musuja. Yesu asinga abiyo na amani. Fetu wakua tujiwe nkoko. Ne wane ntinga ziwa. Nkoko wa ziwa ala barga mziengeri. Ngane waka tujisima simba kuchi. Wotua simba ngomweta ango vichi vichi. Download the Salt Media app from the Google Play Store and the Apple App Store.